Kusaa satu ezenkya ttiimu y'abantu okuva mu wofiisi ya Sipiika Anita Among batuuse ku sitoowa ya wofiisi ya ssaabaminisita e Namanve. Ekibatutte kwe kuwaayo emino gy'amabaati ebikumi bitaano agaaguliddwa okudda mwangu Sipiika wa palamenti Anita Among geyafuna ekyazuulibwa nti gaali ge Karamoja. Kyokka tekibadde kyangu kubanga okugakkiriza kukoleddwa ku ssaawa kkumi n'emu ez'olweggulo. Abakola bakalambidde nga bagamba nti bambega ba poliisi abanoonyereza ku mabaati ge Karamoja be balina okugekebejja era ne bawa ekyanya okugatereka. Wabaddewo obuzibu naye emitendera egiyitibwamu okuyingiza ebintu mu sitoowa n'okubifulumya. Tosobola kujja just n'obiyingizaamu oba n'obisuulaawo. Olina okufuna ebiwandiiko ebikukkiriza okureceivinga okukwata amabaati ago. Bambega bano oluvannyuma batuuse wabula nga basoose kutwala kiseera nga beekebejja ebiwandiiko ebigakwatako. Ekya Sipiika okusaba nti amabaati gano abakozi be bageetwalye butereevu eri sitoowa za wofiisi ya ssaabaminisita kiddirira aba wofiisi ya ssaabaminisita okulema okukkiriza amabaati agasooka okutwalibwayo nga bagamba si malambe nga bwe kyali kyetaagisa. Ebiwandiiko biraga nti nga 15 March Sipiika Anita Among yawandiikira wofiisi ya ssaabaminisita ku ky'okuzzaayo amabaati gaali aweereddwa ag'e Karamoja era ebbaluwa eno n'ekasibwa omukungu wa wofiisi eno Geoffrey Seremba. Mukama waffe Right Honourable Speaker yagula amabaati ago ng'ennaku z'omwezi 15 ng'agagula okuva mu kampani MM Integrated Steel Mills esupplyinga OPM. Bwe twagula amabaati ago ne batugamba nti amabaati ago gatuwa ofiisi ya Prime Minister ino sooka okukola ki okuwandiikira supplier oba factory okwetuwa amabaati ago. Wabula wiiki ssatu ziwadde ziyiseewo ng'amabaati gano tegakkirizibwa nga ofiisi ya ssaabaminisita wadde ng'obulambe bwonna obwetaagisa n'ebipimo bya geja 28 biraga nti byebyo. Baluwa factory gye yawandiika ng'ennaku z'omwezi 16 yaddibwamu ng'ennaku z'omwezi 30 ate teyatuuka ku factory. Okutuusa jjo lwe twakizudde nti baluwa teyatuuka ne tugenda ku ofiisi ya Prime Minister ne tujjayo ebbaluwa eno tugitwala ku factory then factory leero esobodde otuwa amabaati era tusobodde okugakomyawo ku OPM stores in Namanve. Kino kye kimutanudde okulagira abakungu mu ofiisi ye okugatwalayo mu buntu enkya ya leero. Kitegeerekese nti buli bbaati liguza 7,000,000 nga kitegeeza nti gwonna 5,000 gaguza obukadde 3,500 n'ezigwamu.